leero lwe lunaku olusembayo okwetekerateekera emisinde mulindwa egy'amazaalibwa ga Ssabasajja Kabaka empologoma ya Buganda Ronald Mwena Mutebi II egigenda okuddukibwa enkya ku Ssande ennaku z'omwezi ssatu omwezi guno ogwakasambula era enteekateeka zonna ziwedde okulaba nti abantu basemunywa badduka mu mirembe. Enguudo zonna ezeegatta ku luguudo Ring Road olw'ebulungulo olubiri lwa Kabaka Mmengo tezigenda kukkirizibwako kiduuka kyonna bwe zinaawera ssaawa 12 ez'okumalirira enkya ku Ssande. Mu ngeri emu tewali w'emmotoka yadde pikipiki egenda kukkirizibwa kukozesa luguudo lwa Kabaka Njagala okuva mu kaseera nga maasomoja asimbudde emisinde gino era abaagala okuyingira ekibuga nga bava ku luguudo olw'e Masaka baweereddwa amagezi okukozesa enguudo ng'olwo oluva e Nateete okuyita ewa Kaliga okutuuka e Mmengo n'olwa Nateete okuyita endeeba mu Kibuye. Mwogezi wa polisi mu kampani Minano Patrick Onyango alabudde abateekateeka okukola effujjo ku mikolo gino n'okwenyigira mu bikolwa byonna ebimenya amateeka obutatawaana kujja kuba bagenda kukwatibwa. Tumaze okukola enteekateeka yonna deployment egenda kubeera joint tugenda kukolera wamu poliisi abamagye abakeesi baffe aba intelligence n'abantu babulijjo kyetusaba abantu bagenda okujja wano okuduka mubere bampisa temuleetamu kavuyo muwe omukolo gwa Kabaka kitiibwa tetusubiramu abantu okujja kukola fujjo ekirala tetugenda kukkiriza ekyokulwanyisa kyonna nga mundu nga kiso ekintu kyonna ekyokulwanyisa tetugenda kukkiriza wano munda mu venue. Omu kwa wadi bagenzo kusunsula moku ingina majiga UPDF mchisawe cheigia nga mbusoga Afudde tolivanywa loku malo kuduka na atalantu kana agua ila agenzo kutusula mudua lilonga mkaru wa jo Afudde wanyasi Thomas yafudde mdiswe tiebu jiri na agende higia nga ingizwe majiga UPDF. Mwogezi wa majiga UPDF uwechibinje echo Major Charles Kabona akasiza bino byonna na atanga azanti era natangaza nti je terigenda kuliita baluganda lwe kubanga abadde tunafuuka mujasi wa gavumenti. Afudde nga yakamala kuduka ate ndowooza abadde nga talina obulamu bulungi kusinziira ku makula ge tufunye najja n'agezaako n'adduka naye katonda n'amujambula mu bwensi. Ffe nga UPDF twala kutuusa okusaasira kwaffe ku famire y'omwana Afudde ku myaka emito ate n'okutuusa okusaasira kwaffe ku bantu b'e Bugiri kubanga omwana oyo mulaba abadde ayiweddeyo kujja kukolera eggwanga lye naye katonda takyagadde naye tumusabira katonda amutuuse mu mirembe ate awumire mirembe za Katonda fenali yokubo. Omulamuzi wa kooti enkulu e Masaka Victoria Nakintu Katamba alambudde ettaka ly'Obwakabaka ery'embuga y'eggombolola ya Ssabawalimi Jwala mu ssaza Mawogola eryawambibwa Minisita Anifa Kawooya ne bannaabala mukaaga n'awo olwa 12 omwezi guno wakasambula okulamulirako omusango guno. Bannamateeka b'Obwakabaka baateekayo okusaba mu kkooti nga baagala eyiwe ekiragiro ekyenkomereddwe ekikugira abantu abo obutaddamu kusaatuukira ku ttaka eryo okutuuka ng'omusango guno guvudde mu ddiiro. Omulamuzi Victoria Nakintu Katamba yalambula ettaka lino eriweza yiika 49 neyeetegereza embuga y'omwami wa ggombolo eyazimbibwa mu 1953 n'ennyumba endala ezazimbibwako mu biseera ebyo ssaako ebizimbe ebyateekebwako Anifa Kawooya, Mbaasa Alfred na Baasa ne Eli Muhumuza. Mwami wa Kabaka wa Mawogola Mutesa Salongo Muhammad Serwadda akasizza omulamuzi nti n'ettaka eryo liriko ekyapa kimu okuviira ddala ku mbuga y'essaza ekyafulumizibwa mu mwaka 1939 era n'amunyonnyola nti nno abantu ba Kabaka bangi nnyo abalirimirako. Agambye nti abantu ba Kabaka bano Minisita Anifa Kawooya ne banne ng'era ono ye mbaka wa Mawogola West baakozesa eryanyi ne bali bagobako n'ebintu byabwe ebyaliko ne bisanyizibwawo. Omulamuzi wano yasinzidde n'awo olwa 12 omwezi guno gwakasambula okutyemulirako omusango ogwo era Muteesa Muhammad Serwadda n'ayogerako n'abantu b'omutanda ababaddewo abakubirizza okubeera bakakkamu okutuusa ng'ensonga zino ziwedde. Bye twamusaba byonna ekirungi abituukiriza bulungi
twamusaba okujja okulambula ekifo okulaba entataganya gye bakitataganyizaamu. Twaliza wamalabye ebizimbe biri mu kusitula ebipya, ebikomera bye basibyewo era nakyaffe n'akiraba bulungi. Tumulaze enju y'omwami w'eggombolola n'ekizimbe eky'eggombolola mwe bateeseza n'ebizimbe ebiriwo ebikadde ebikozesebwa. N'olw'ensonga eyo tumulambise bulungi, tumulaga abantu nnimiro ze baalimalimamu. Abaami bano ba Mr. Bulola Nanifa Honorable ne babeera nga bazisaanyaawo era ntumusaba tubeerera omwenkanya ku nsonga eno, ensonga agirabye nga bw'eri era agitwale mu bwenkanya. Ye munnamateeka w'Obwakabaka Mukasa Twaha agambye nti asuubira omulamuzi oyo nti katuuse ku ttaka eryo okusala amazima. Awadde olunaku lwanga 12 okuwa ensala era tusuubira nti byalabye ku ttaka, ensonga ajja zisala nga bwe ziri olamu bwenkanya okulaba nti ayimiriza abantu abazimba ku ttaka. Ekiragiro kye twasaba kiyimiriza abantu bazimba butagenda maaso na kola ki kuzimba. Kkooti tennaba kutuuka kuwulira bujulizi wa kusalawo kugoye ani nannyini ttaka, wabula twasaba kuyimiriza bazimba. Omukiise wa Mawogola mu Lukiiko e Mmengo Oweekitiibwa Samuel Wamala Kuwatanya agambye nti baagala okulaba ng'amateeka galamula. Ekitongole kya USAID oba USAID nga kiri wamu ne Minisitule y'ebyobulamu mu Uganda batandiseewo kaweefube w'okwongera amaanyi mu kulwanyisa obulwadde bwa kafuba TB okwetooloola eggwanga lyonna oluvannyuma lw'okukizuula nti abantu abakwatibwa obulwadde buno bakyali bangi. Okunoonyereza kw'ekitongole ky'ebyobulamu mu nsi yonna kulaga nti abantu 90 be bakwatibwa kafuba buli mwaka, nga ku bantu abo 30 bafa buli lunaku. Bwe yabadde ayogerera mu lukungaana olw'okwefumiitiza n'okulwanyisa obulwadde bwa kafuba ku Imperial Royal Hotel mu Kampala, Dr. Byaruhanga Raymond akola ku nsonga ez'okulwanyisa obulwadde omu minisitule y'ebyobulamu agambye nti akawuka akaleeta kafuba kasaasaana nnyo ng'omulwadde tamazeeyo doozi ey'eddagala erimuweebwa. Agambye nti bakolagana n'ebitongole eby'enjawulo okulwanyisa obulwadde buno obukyali eky'okusomooza eky'amaanyi ery'eggwanga. Buno obulwadde busaasaanya nga abalwadde abalina TB baadde tebamala eddagala lyabwe, batandika eddagala ne balireka nga tebalimaze kati ne busaasaanya bwe butyo. Naye buli mwaka tubadde tufuna abalwadde nga 5. Naye ekitongole ky'ensi yonna eky'obulamu WHO yatuteekako nga tulina okufuna abantu nga 15. So naye tuli mu kukola n'ebitongole ebirala nga abana aba USAID, aba Global Fund n'abalala okulaba nga tuteekako okunoonyesereza mu ggwanga lyaffe lya Uganda. Akudde enteekateeka ya USAID mu ggwanga nga yavunaanyizibwa kulwanyisa akafuba, Dr. Mary Nabukenya agambye nti bafunye ensimbi obukadde bwa $17 okuvujjirira omulimu gw'okulwanyisa obulwadde obwo kwe kusaba abantu abalina obubonero obwefaananyizaako obwa kafuba bagende mangu mu ddwaliro bakeberebwe. Enteekateeka eno eteekeddwa mu malwaliro okuli ery'e Mulago, eddwaliro ekkulu mu ggwanga, eddwaliro eddene ery'e Mubende, ery'e Hoima, Fort Portal, Soroti ne Arua. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe aga Ssabasajja gakutuusibwako Modernity, amajaani agalimu eddekende omuli aga kisubi, tangawizi ne vanilla. Wanywedde kacayi ka Modernity akawoomu, gasange mu maduuka ne supamaketi zonna. Modernity, your best choice. Ekibiina ekiddukanya omupiira ku lukalu Afrika ekya CAF kifulumizza olukalala lw'abazannyi 30 abavuganya ku ngule y'omuzannyi asinze okukyanga endiba sizoni ya 2022-2023 egenda okutegekebwa ng'ennaku z'omwezi 21 omwezi guno mu kibuga Rabat ekya Morocco. Abazannyi ku ngule ye Sadio Mane munansi wa Senegal, yeegasse ku kilabu ya Bayern Munich ya German, Riyad Mahrez wa kilabu ya Manchester City ya Bungereza ne Algeria, Mohamed Salah enzalo ya Misiri ng'agukyangira mu kilabu ya Liverpool ya Bungereza. Omutendesi asinze abavuganya bali 10 okuli Aliou Cisse wa Senegal yayambye tiimu eyo okuwangula empaka za Africa Cup of Nations, Kamau Malo wa Burkina Faso, Pitiso Mosimane yabadde wa klabu ya El Ali, Carlos Quiroz yali wa Misiri n'abalala. Timu y'omwaka
ate kuchifuwe cha timu yomu waka kilabu ezivuganya wa timu ezivuganya ziri kumi okuli ya Senegal, Gambia, Equatorial Guinea, Misri, Mali, Cameroon, Burkina Faso, Morocco ne Tunisia nga waliwone bife bila binji nyebili kukuvuganya banafe agisa wazino geego mwebali nyoke na nafe. MTN bakugamba